Buli wetutuuka ku nnaku z'omwezi 12 Februari tumanyi omuntu omu oyo nno nga ye Kyagulanyi Robert Ssentamu H.E Bobi Wine. Nze ne munnange nze H.E mukulembeze ne munnange Swabula ow'omukisa tusobodde okutalaaga abayimbi ab'enjawulo ne bamwagaliza amazaalibwa amalungi. Awo nno w'ogenda ofuna omukisa obyewulirireko nange kennyini kantwala omukisa ogwo. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yalondebwa okwagaliza amazaalibwa amalungi. Sebo, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bobby. Happy birthday to you. Lavo mpalo lavo wanuzi. Simanyi chondaza pobyo ntwalawa. Twali mu Uganda yaffe batusanga tweyagalira kuno ne bajja ne batusalako. Happy birthday, Bobby. Happy birthday, Dear Bobby. Happy birthday, my presto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Bobby. Happy birthday to you, Bobby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear president. Munnange Kyagulanyi Ssentamu kulika okuweza emyaka gy'owezezza kulika okukula. My dear brother, it's an honor and privilege to be around today to wish you a happy birthday. With this, I want to follow it with a prayer that God may preserve you and satisfy you with a long and successful life. Happy birthday, Daddy. Banange mbagala nyo mami webale kuma Daddy. Because of you, I always stand in my relationship. Nengamba nina okuyimirira kubanga mami ayimiridde ne Daddy. Daddy wange Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu nzikiriza nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Happy birthday. Nsaba Mukama kumpangalize owangaale tutuuke mweri ensi ensuubize nga tuli ffenna. Nkwagala nnyo. Nkwagaliza amazaalibwa amalungi era ag'emirembe. Nensaba Mukama Katonda akuyambe osigale ku mulamwa. Kano ngenda kwogera mu Luzungu simanyi oba accent yeeyo. Happy birthday my president Kyagulanyi Ssentamu. Happy birthday Mr. President. Nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Nebaza Mukama olw'obulamu bwo era ne musaba akongere obulamu otutuuse mu Uganda ensuubize. Yenze musajjawo Eddi Mutwe atakutiririra. People power, our power. My president. Mr. President, tukwagaliza amazaalibwa amalungi era twagala okwebaza Mukama olw'obulamu bwakuwadde n'obwongo bwakuwadde n'obuvumu bwakuwadde okulaba ng'okyusa eno generation erowooza ebyo ebituufu era ebirabe nga bwe biri mwana. Tukwebaza nnyo era tukwenyumirizaamu nnyo era tukuwa ekitiibwa kingi ssebo. Excellency Bobi Wine, big up. Webale kunkuza, webale kumbezaawo. Nange neeyagala gwanfudde kyendi. Kwagalizibwa amazaalibwa amalungi nze wange. Big up. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to your president. Happy birthday to you. Your president, happy birthday from Karakasita. Enjoy your day. More life, more blessings, more wins. We love you. Mwah! Mazali waga Mr. President boy. Boy libasanyu lyerere mwana kitegeera. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Tata Kampala bawa babi omulwanirizi w'eddembe oyo Mandela waffe ow'ettabu nga mwagaliza amazaalibwa amalungi. Yeah man, I and I King representing Bambita Kabaka Saha King Saha. Nange ngandi wamu n'abagaliza His Excellency Kyagulanyi birthday nungi. Nimirwa boy wange olunaku lwa kuvimba vimba. Yo, Mr. President, happy birthday to you from Pepe Busi World, the baddest step them check because tukwagaliza buwanguzi myaka health wise ibyo nebisinga. Happy birthday Mr. President, we love you. Yo amanya ne dobozi fake for make a fresh boy King Kong era nga ndi waneno okwagaliza president
Mr. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu amazaalibwa amalungi. Tukwagala nnyo, webale nnyo ku inspiringa abavubuka, webale nnyo kutu inspiringa, webale nnyo emirimu gy'okola. One love. Yo mwimbi ndi wano okuyozayoza okwagaliza amazaalibwa amalungi. Yo our president Donald Nupu mukimanyi, the ghetto gladiator Tata Solomon, yeah babi amazaalibwa amalungi. Ya amanya yenza Haji Kazekapo nkwagaliza amazaalibwa amalungi ag'eddembe ag'essanyu Principal Tata Solomon atera President wange nze Kibijigiri Godfrey ng'omuyimbi njagaliza Bobi Wine muyimbi munanga amazaalibwa amalungi. Happy birthday to you. Uganda wange His Excellency Mr. President Bobi Wine, my friend, my president. You want to kwagaliza amazaalibwa amalungi. Your Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa Uganda Omuronde. Nse twagala okwagaliza amazaalibwa ag'essanyu ag'omwaka guno. Nze Morina Ntume nganzize okwagaliza amazaalibwa amalungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Yes, mbogo nkwagala nnyo munange mwanyinaze amazaalibwa amalungi. Obubaka bwange leero bwe njagala okukuwa ku mazaalibwa ago. Happy birthday. Webale nnyo ku inspiring generation yaffe eno. Mukama ayongere okukuwa obuvumu n'obulamu okwongera oku inspiring ddala generation. Nezirija. Happy birthday Mr. Bobi Wine. Amanya mtibwa Irene Namatov nga ntwala omukisa guno okwagaliza president wange Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu amazaalibwa amalungi. Happy birthday. A very happy birthday my brother, His Excellency Bobi Wine. May God protect you from your friend Padman. Olutalo ngaluwedde. You don't know this is Kabako Majega Kutaka Infantry Takataka General Fan the dance floor Majega Kutaka. First of all, let me wish to the President, His Excellency Bobi Wine, happy birthday. Basebone banyamo njagala bategeeza essaawa eno yennyini olunaku luno lwennyini bwali bweruti omwaka gwali gwa 1982 ngende maaso n'ebyafaayo Genda maaso n'ebyafaayo. Happy birthday my president. Nkwagaliza amazaalibwa amalungi owangaale ofuge eggwanga lino libeere mu ssanyu olirabize ennaku gye lirabye ebbanga lyonna. Hi Daddy Bobby Kyagulanyi. It's me your daughter Grace Kandi Diva. I wish you a happy birthday. Blow more candles. Thank you so much for loving us. Yes, Mr. President. Happy birthday to you. We love you so much. Tukwagala nnyo sa and we mean it. Happiest birthday Mr. President Mr. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Yes, happy birthday #1 gladiator Bobi Wine. Ya nzijukira mwana. Ina moments nyingi zenzijukira nyingi nnyo naye ndowooza kanzijeyo kano kamu nga tukyali mu kyalo edda nga ndi muto. Engeri mukulu wo gy'aba akusinga amaanyi nga tuwanula ffene waffe ne tumukweka kati bakusanga eyo omulya kati yansanga ndi mumulya eyo mu nnimiro nga ndi mumulya n'omutima ne gunkuba ne mutemerako ne muwa bweyamala onagamba kale nyongeraako nemekukuba yo no bamuyita Kingzale autadangala kamocha naye nga Mr. President Bobi Wine mwana tukwagaliza amazaalibwa agakabye nnyo oli wakabi nnyo mwana webale kulemera ku nsonga. I'm blessing to you, our beloved daddy, just to tell you that we love you so much. May God give you until you sit on that seat. And I will just wish you the happiest birthday. Just go ahead and Happy birthday, His Excellency Robert Kyagulanyi Bad Bobi Wine. Big up to the one and name ghetto president, the president himself, the gladiator himself. Me brother from the same mother, me father to the fullest. Yeah man, me take this opportunity to wish you the very happiest birthday. Yeah man, age gracefully because you like fine wine, brother. Hey, what's up beautiful people? My name is Deliver Julio Bobby. Mr. Together with the beautiful sources, aka Kampala Boys. Elanga tuliwana tukamba His Excellency Bobi Wine. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Happy birthday to you. Life is not measured by number of breaths we take, but by the moments that take our breath away. Many more returns, Your Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu.
kusabira buwangazi. Omukulembeze omulungi abeera kyakulabirako eri abo baakulembera. Ekifaananyi ky'otambuliddemu obulungi weebale kukwata mumuli n'omutumulisiza gye tulengera mu maaso. Nkwagaliza amazaalibwa amalungi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. H.E Bobi Kibanda principal obaka tukuyite linnya but anyway njagala okwagaliza amazaalibwa amalungi. Kampalaga Mbembe ndi wano okwagaliza amazaalibwa amalungi. Webale nnyo ku inspiring a generation. Thank you for fighting for the country and thank you for being resilient. Hello, hi Bobby. My name is Fifi the Queen. Edda wampitanga gweka Fifi. And I'm here to say a happiest, I don't know, what can I use really? The most birthday. Katonda jayinza okuwa njikwagaliza olunaku olwaleero. I wish you all the best and saying ebirungi byeyina byesobola okuwa olunaku ndukwagaliza olulungi. Eyo, this Swagger Nation aka Bobby Muto, Mr. President, Bad Bobby Wine, more respect, happy birthday, more love, blessings, you don't know, say boo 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 boo. Yenze Kayemba Solo, Mr. President, nkwagaliza amazaalibwa amalungi Rwagamafine boy. It is a pleasure to see you this far, and I would like to say happy birthday to you. It's another year in your life. Please celebrate it with full authority. Ennaku z'omwezi bwe zituuka nga 12 tubeera n'olunaku olukulu ennyo mu ggwanga nga ge mazaalibwa g'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga lwe lunaku lwe lumu lwazaalibwa lwenzaalibwa era nga ntwala omukisa guno okuyozaayoza Mr. President okutuuka ku mazaalibwa go amalungi. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bobby. Happy birthday to you. Hey yo, Mr. President, the ghetto gladiator, the people's president, Uganda's truly elected president. Me and the masters and the brothers here, we wish you a happy birthday and many more returns. We love you and Uganda loves you as a country and Africa loves you, the entire world loves you.